enjawukana zibeerawo. Naye ate waliwo kye bayita obumu bwe mwegattira obumu nga mulina ensonga enkulu ebeegassa. So nze mbadde nsaba nti tugezeeko nnyo okutunuulira kye bayita service delivery abakulembeze. Mutunuulire nnyo service delivery, obuweereza. Ekyo kwena kiremerako abakulembeze mwenna we muli nga mukyampuliriza. Abantu be muwulira nti bawa obululu buli kaseera bwe bajja okwesimbawo ne abawa obululu naddala wano mu Busoga. Tebamala gaabawa naye balina kye bakolera abantu mu bitundu byabwe. Gwe ne bw'ogamba nti gundi akaddiye tumukooye nga ali mu Busoga muno ng'akola service delivery abasoga bagenda kumuwa omusoga munnaabwe akalulu oyo kubanga alina by'abayamba mu bitundu byabwe. So nga temunneba kutuuka kunonooza nakulwanagana gwe omukulembeza mpuliriza ku budde buno nandyagadde sooka ofe ku mulonzi wo nga tonalowooza ku kintu kirala kyonna. Sooka ofe ku mulonzi wo, sooka omulowoozeeko. Nze mali ba MP buli weekend babeera mu byalo, mali ba chairman 5 baba n'abantu buli kaseera, mali ba kansala baba n'abantu buli kaseera. Ne wabeerawo bali bo abalina amaalo yagwa bugwi mu kifo takitegeera alina okuba akitegeera nga ye yajja kulya buli yeetambulira agende. Abo mubaveeku mulowooze ku baana ababeererawo. Amazzi tewali n'asima boholo n'alwana nnyo mufuna amazzi, n'alwana nnyo n'alobbinga enguudo, n'alwana nnyo n'alobbinga amalwaliro, n'alwana nnyo n'ayita ba investors. Abantu ng'abo abafa ku bitundu byabwe. Ate Busoga ebene common agenda nze sifaayo oba gwe oli wansi waani oba oli wansi waani oba niko kirizamu, naye ng'asobola pushing ekintu kya Busoga. Nze njaga okubabuulira amazima, singa tupushinga nga we nabagambye jjo buli kitundu kikola ki, nti wano bali makasooli, wano bali mamucyeri, wano bikajjo okitegera, wano business community, wano baliwo basuubuzi, ne muba n'ekintu ekibagatta ne mukitambulirako. Buli kintu kijja kutambula mu bakulembeze. So ne bwe munaalwana entalo ezenkanawa mujja kulwana, naye nga bw'oba tukoledde bantu engala gyebagenda gikuba. So ebyo bye mbabuulidde olunaku olwaleero. Nze Lubowa wa Kyemba nja kubabuulira bingi nnyo ate nkyakola ka research. Buli research bwaffe bukyakola buli bungi nnyo. Nja kuba twogera ebintu bingi. Ku lwakatonda n'ensi yange takumira mpeera bankuumire wadde bujo sinze mulagira. Tutambulire bwe kimu nga Mukama ye mubeezi waffe.